mukulu Nampala Yusufu ku ngatto y'obugwa ebizibu byekuleetera ggwe ng'omuntu oli asobola okusiba akagwa nga kasumulukuse oba otambula oli ku buko oli n'akalinnyako akuvaako emabega tuli wamu okukakkana ng'ogudde ekigwa ku buko etawaanya nnyo nga we nakugambye siba sumulula n'ensonga eri ey'obuguwa buno okubeera nga bumansa entungo. weebale nnyo mu nnyambala y'omuko ng'ogenda ku buko ekizibaawo kino w'okiteekako ekyamazima olina okulwana nnyo okulaba nti ensawo zino ezatungibwako zino akantu kano akali ku kizibaawo kano okajjayo bulungi nnyo n'okabikka ku kizibaawo kanakubanga kabisi ekiraga nti muzze nga mujjudde bugule kyova olaba nti nno oyambala empale ng'otambula mu mirimu gye egya bulijjo ensawo n'esooka nga bakwata kutegaga obwavu nga bukkubye n'ensawo evuddeyo kale kiraga nti oli muko ajjudde oli muko ateekeddwa obuki obulungi mukulu Nampala Yusufu kaddu mukasa Simon Peter wanyi mukulu Nampala oli mulungamya ekyamazima gwe bw'oba ng'olaba puroguraamu eno n'oŋŋamba nti oyizeemu kimu bibiri oba olimba nze nkola okunoonyereza kyagala kulimba ndi wano nkubuuza bingi byenjiga weewaawo kati ekyobuguwa mbadde sikimanyi ekyo ensawo eno okubeera nga zibwezi mbadde sikimanyi n'ebirala bingi ddala oli mulungamya omwogezi olwo ye yaba ayogera bwogezi bye n'agenda kyewabadde ogezako okusaagala namuwa nnyo era oyo tumuveeko tubadde ku musajja ye Matyazo oli musajja tekiŋŋaana kubeera nga nkubuuza era tekikugaana kubeera nga omulungamya ng'omanyi n'abakyala balina kuba nga bambadde batya abalina okugenda ku kwanjulwa kati ate ekyo kyombuuzizza olinga nga ajjidde mu mbeera ega abuuza mbu father mu katuliki kale awo mba nkwewuunya bwewuunya mukulu Nampala Yusufu kyameevu ago mengevu okitegeera kati mukulu Nampala Yusufu n'abalabi baffe abatulaba nyongera okubeebaza okubeera nga batuwadde obudde okutulaba omukyala nga ogenda owerekera mwannyoko bino wammanga bikulu nnyo ku nnyambala yo omukyala ky'olina okusooka tuli wamu kwe kuteeka akafuukunde munda bakayita batya akafuukunde ke kagoye akato akasooka ku mubiri akakalufaanaganako n'ak'omusajja entanyoomwa akafuukunde we kavaako omukyala aggumidde obulungi ekyamazima yandibadde peti nga yeddako tuli wamu peti tezikyalabika nnyo ennaku zino nanti nze nkuwa kituufu gwe teekawo ekikyo ky'oyagala okutambulira mu buwangwa bwo n'okkola naye nze nkubuulira ekituufu ekirina okubeera nti yalibadde peti bwevaako ne tuteekako ekikooyi kino kituyamba ki kwongera kuggumira kwongera kunywera omukyala omuganda olina okubeera ng'oggumidde oba omukyala alina ensa newotoba muganda olina okubeera ng'oggumidde ekikooyi ekyo wekivaako okwata busuuti oba n'okwata gomesi abamu kibayita kinnaggayaaza amazima amatuufu n'oyambalira ku mugongo ng'enswa w'omaliriza okwambala gomesi eno mu maaso jja kuleeta oba tujja kulaga ku balabi baffe omuntu ennyambala entuufu weeri nga balabako bulungi ng'abakyala we beesibye oteekako akawuzi ekituteesaako akawuzi kano ereme kuseeseetuka kubeera ng'oyoola engoye ku buko buli budde tuli wamu okwata ensiriso ekitambaala n'oteekako okifuna bulungi nnyo ekitambaala kino w'oteeka n'okiteekako ye mukyala aggumidde bino nno byebinnuma ku mutima gwange nga kaddu mukasa Simon Peter omukyala omuganda n'ojja ku mukolo ng'oyambadde ng'akaleega wakeerabidde batutu
njagala nkubuulire n'oseka n'obutonde ne buseka n'okuba mu ngalo nga nabwo obutonde bukuba n'osituka obutonde ne busituka n'okka obutonde ne bukka olina okwerabirira n'okweteekako omuwendo gwe ng'omukyala ye mukyala aggumidde mu Buganda tugamba Buganda ekoze eki ejjudde obeera ojjudde ng'omukyala bino nno byebinka by'amaziga biriwe omukazi n'ayambala n'addira legingi n'agiteeka munda tuli wamu zitonda ennaku zino omukazi kyokka kalegingi n'okasanga nga kagubyasidde ng'ekisinziro ky'ensowera naye nga waabanga atambula kalegingi kakadde okukirako amalaala amakadde nga waaba atambula wabirabaddi ekisinziro ky'ensowera mukulu Nampala Yusufu kyogamba wemba siraba n'okuwunyiriza ku nnema owunyiriza badde kinaawe kati ndaba ntunula bangi benkulemberera ndaba bye bakola ekyamukulu Nampala Yusufu ye mukyala okuddira n'alemwa okugula ekikooyi n'ateeka essuuka munda n'ekola ng'ekikooyi ekintu ekyo kinkosa nga nezimu nkadde kale ne bwebeera mpya era kikyamu kati kalegingi kano oluusi ne bateekamu obupale bwa jjiini bw'obanga totaddeemu legingi omukazi n'atambula Kampala mukadde Kampala mupya yenna ng'asagala busagazi ekibi era w'otuuka ku buko ng'otiribira butiribizi bw'oti ng'okankanirira okukirako balugwata nabakwata mutuba oba tetukoze bulungi nnyo kubanga osobola okuba ng'omansizza entungo naye ng'entungo ozimansizza mu nnyambala nga tebakulabye bwereere bwo naye nga ennyambala yeeraga obwereere bwo n'obutonde bwo kati omukyala kikyamu nnyo okugenda ku buko nga tolina nsawo ya mu ngalo ensawo y'omukyala ey'omu ngalo bino bye bitalina ku bulamu ekisooka endabirwamu awo nno we baagala awo batuuse waakiri newe kaba ka kibajjo kateekemu omukazi watondebwa ng'olina kuba mulungi omukazi tolina kubeera mubi watondebwa ng'olina kubeera mulungi ng'onyirira w'otambula oba n'ofuna weweewogoma weddaabirize mu nsawo muno mulina okubeeramu leeso kyetwandiyise omuwalume nti tomanya oyinza okuba ng'otambula akabenje ne kajja akabenje okamanyi tekakuba koodi gomesi neeyulika n'olinnya mu kintu okwata bukwasi muwalume guno n'ogwezingirirako n'osigala ng'olina ekitiibwa ng'omukyala mumaliza okulya osituse olya emmere egudde mu ntebe totegedde ogyetuddeko oba ekuyiikidde kikuyamba ate wano we neebaliza abasisita taleka leeso naye ekyo kabonero ka buyonjo abasisita bano abeerubaga abakatuliki tebaleka leeso kabonero ka buyonjo omukyala mu nsawo muno mwandibadde ndowooza nga mulimu omugaati nkomyawo ategedde ategeera omugaati naye kino nkikuwa kyakulabirako kikunnyonnyola omugaati omukyala waasanyuka akumba waafuna ekimukanga akumba tuli wamu walaba ku mutu gwatalabangako naafuna akabonero ako akamukanga ennyo akumba kati omugaati guno gubeera mu nsawo yaffe eno ti ne waabanga embeera eyo emujjidde yeeseebungulwamu katono ate n'asigala n'ekitiibwa kye ng'omukyala nkakasa ndowooza nkuzeemu ozzeemu ensonga kaddu mukasa Simon Peter omulungamya weebale nnyo weebale ddala kale no muganda wange mwannyinaze maama taata gwe ali ku kyaneno ng'olaba weebale nnyo weebalire ddala naye teweesigaliza wekka kumanya ne banno bawe babe nga basobola okukola ki okubeera nga bayige nabo osanga bagenda kubeerako be bakola ki be bayigiriza oba ofunye omukisa nga guno abasajja nga bano nga tusobodde okubeera nga tubafuna n'ogera n'obasanga mu MCs Association Uganda n'osobola okubeera ng'ofunayo abasajja abalungamya ekyo ndowooza mukitegedde mutegedde enjawulo wakati w'omulungamya n'omwogezi njagala kwebaza